Eno ku skilling center y'ekigowa gye tusanze abakyala abatasigalidde mabega mu projects z'okutumbula ebyemikono mu bavubuka. Abantu abali mu initiative ya president okutuwa omukisa. Z'omukisa gwe nafuna najja ne tuwulira mbu oba olina okwetabamu olina okuapplyinga. Nakola application ku lwa group yange eya Kyanja Women's Development Group ne tutwala application zaffe. Twatuse applications zaffe bazaaniriza ne wayitawo kabanga they invited us. Bande bankubira ne bangamba nzije nfumbire abaana. Banaeneyaza nnyo abantu abakirimu bonna kuba tebakusaba yadde nusu n'emu byali bya bwereere. Twajja ne tufumba, ne tugabira abaana emmere, ne tusanyuka, ne tufunako ne kinzi n'abaana, ne basanyuka, ne balya bulungi. Bwe twamala 2 weeks zaffe, ne batutta. Kati obeerako n'obudocuments bw'osayininga. Omala kusayininga obudocuments zo nga bw'ozireeta receipts zo. Wayita akabanga ne bakuyita n'ojja ne documents zo ne bakusasula akasente ko. Omuka kusasula teri asaba yadde olwataano, yadde enguzi, yadde ki. Era bano batunyonyodde biki baganyuddwamu okuva lwe basalawo okwegatta ku pulojekiti eno. My name is Rose Kibomozi n'omukisa guno kubanga essente eno nagifuna n'enyamba ku baana bange. Okusooka nze nali nina fees balance mu butuufu omwana wange asoma mu university nasobola okusasula school tuition ne ngimalayo omwana nafuna ebibuuzo. This girl is UCU University Mukono asoma medicine era nasasula miliyoni emu ne balance eyali embanjibwa ne ngisasula omwana yakola ebibuuzo asoma bulungi. Nebaza abastaafu bonna abaasobola okutusapootinga kubanga batuwabula olw'okufumba oti olw'okufumba oti naddala eyo menu efaanagana kye bayita friendly competition nakiyiga ate ne kitukolera n'awantu awalala. Nebaza dimini obwa kigowa center yatukwata bulungi n'atuwabula ekyokukola ne bastaafu bonna tetusobola okumaliriza ttaamu yaffe. Ttaamu yaffe teyali nyangu kubanga yali ya wiiki bbiri olina okutuusa emmere mu budde. Ekyo kyonna kyatusomesa okulaba nti tulina okukolera mu tayimu, tulina okukolera mu budde tusobole okuweereza. Such as that eno department bw'eba ekola n'eno ekole n'eno ekole. Ekyo kyonna twasoma kinene nnyo eri kigowa center. Noolwekyo twebaza nnyo abo abali mu administration twakola invoice zaffe ne tuzitebulinga extra 2 weeks twasobola okufuna sente zaffe naffe ze twateekamu ne tusasula abasupplaya ne tusasula buli omu ogunaaniganye meaning kino ekintu si kya gavumenti yokka kyabantu kyonna kubanga kyonna twaganyirwamu mwebali eyo mwebalire ddala. Era beebaziza abakulembeze bonna abali mu pulojekiti eno eya Pulezidenti Museveni gye bagamba nti etonzeewo emirimu mu bavubuka n'ekendeza n'obumenyi bw'amateeka mu kibuga Kampala. Ogokubiri yeebale nnyo okutubeererawo jajja mwami yonna gy'otabe yateegatto from gowa skilling tukakuwadde kabwereere. Nsigadde nze Bugembe Joero olwa SSTV.